What's your name? What's your name? Miss Oh, okay. Put hands together for these beautiful ladies for loving and supporting Bebe. Omanyi, feeling the city in the feeling it, city quality. We're going to talk about Bebe and thank you for supporting Bebe. And to all the TikTok hearts in the house and those who love Bebe and not supporting the Bebe. Let me when you see these beautiful people, these beautiful young ladies, see them cover the young man in a so very crazy about Bebe. Love and support is what we need in this world. Thank you so much for loving me. Okay? Thank you. Thank you. Lebanson. Thank God for the Billy. But Zulina is a special person. I will always treasure and love. Baby, don't fire man, but baby, when they get you will work with daddy. Yes, indeed. Let them go for that zombie. Omanyi mu Buganda tulina empisa era nja kwebaza nnyo kubanga kijja automatically nti okusiima omukyala afukamira. Naye thank you so much. Thank you for loving me. Yes. Now, thank you. Thank you. Wow. Yeah.
mwekule kombogal. Together also. Bulungi. Chiwatule is home. And I want to thank you so much. Jagala kuwebaza okujjanga wano supporting a music industry. Ngenaku z'omwezi 26 omuyimbi yenna alina okukola omwaka mulamba okulaba nti abeerawo. Lwansonga emu si lwakuba tulinawo ezzalawo no. Naye Kiwatule wajja okusanga muntu ng'amanyi nti audience etula Kiwatule ebeera yankalakalira ate nga yansalaasale. Thank you so much. Personally mbeerawo n'entambula n'embalaba n'embabuzaako ne twekubya ku mifaananyi naye nina ensonga lwaki ekikola. Lwansonga nti audience eno yanjawulo. Naye mu audience eno buli kiseera mbeera njagala okulawo ekyenjawulo. Omwaka ogwaggwa mwalaba Katalya ne Kando abaaliwo. Sijja kyo. Naye mulabye enjawulo yaabwe omwaka guno. Mulabye atuuse nnyo. Mwongera okuwagira abayimbi b'e Uganda. Okay? Naye mu support yange n'okuzimba music industry sirekeraawo. Mbeera njagala nnyo okuwa abantu platform ne support kubanga mpulira buli lwendaba omuntu yenna nga kimekinga ngamba kujja Kiwatule naye wakyali akayimba ak'omukwano sikyo twagala nyimba tugera maaso nze nyinza okuteeka zona mu maaso ga fangoni